à Cheikh Mahmoud Wono, je mende yanguano ndachi kazino insha Allah nache tunonya tujukiza abantu bano ngana abantu insha Allah bagenda ku mulimu gwa msajju mwereza w'obusiraamu ono nabunga bwe bajja kubaje bakoma okuba abangi era n'ensonga bwetyo bwetambula Cheikh Mahmoud Serwanga insha Allah yangu obeeko kyoyigiriza dakiika ne bizinaaba ttaano insha Allah ngatuleeta omulala ttaano bwe tutyo insha Allah taala era mpozi kyensaba era yini eno yomujja kugimpa era ddala eno ne sikutuuka nnyo eri naye koma wali na wano kubanga tukimanyi nti bakadde baffe bakama baffe bajja insha Allah tetwagala tunoonye we tugenda tubatuuza أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت بكد بانغ من نبا كونغ بزبان نانغي Ensonga eno gye tuliko wandyagadde okubagize naye n'obulwa gw'okubagiza amazima gali nti buli musiraamu wa Uganda yeekubagiza Era buli musiraamu wa Uganda akubagize munne. Nga twogera ekigambo Allah kye yatulagira. Akiyisa ku lulimi lwa Mukama waffe Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yakozesa ekigambo kya mawulire malungi. Era yakozesa ekigambo ekigamba nti sanyusa. Abagumiikiriza wabashiri swabirin ekigambo wabashiri swabirin bwe yamala okukyogera nga atandika aya ate ku nkomerero yaleeta allaziina idha aswabatuhum musiba kakati amawulire ag'essanyu engeri gy'ogagatta n'omuswiba Mungu wabata kuterezeza bulungi obulu engeri gy'ogamba nti wabashiri swabirina alladhina idha aswabatuhum musiba lwaki Allah yagamba nti batwalira amawulire ag'essanyu olw'ensonga nti okufa nga kuno okwa mukadde wa ffono gwe tuliko kati kiba kyengera Katonda bwajjawo omukkiriza n'amuggyamu omwoyo ng'amuggyemu ng'akyali mukkiriza ye yennyini gy'alaga ebeera jjana naffe baalese ku nsi ne tusaba Allah nga tukozesa hadithi y'omubaka Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama olunaku lumu yali ayigiriza mu muzikiti Nagamba abasiraamu nti buli yenna abeera ng'afunye omuswiba asabenga edduwa agambe nti Allahumma ajirini fi musibati wa akhlifli khayran minha osabe Katonda nti Allah nkusaba ompe empeera era tusabe Katonda atuwe empeera ez'omuswiba gw'okuviibwako mukadde waffe Sheikh Abdul Hakim Chimbowa Bwamala okutuwa empeera tumusabe ate atuwanyisizeemu ekirungi tusabe Allah awanyisize mu mukadde waffe Sheikh Chimbowa obulamu buno obw'ensi bwamuggyeemu obadde bwoma amuwanyisizeemu obulamu bw'ejjana
Katonda bwe yayogerako nti bwe bulamu bwennyini. Naffe abasigaddewo okuviibwako kwa mukadde wa ffono tukufunemu empeera. Era bw'aba atusasula, atusasule kye yatulagaanyisa. Nze ayimiridde wano ndi omu ku bayizi ba Sheikh Abdul Hakim Kimbowa mu Ma'ahadi Bilali Al Islami bwe yali ng'ekyali wano ewa Kisekka. Mbadde ntudde wali ne muganda wange omu muyizi munnange bwe yatusomesanga, Sheikh Ahmad Ahud Galiwango. Mugamba nti okimanyi nti abaana Sheikh bwe yasomesa Ma'ahadi Bilali tusigaddewo batono baalese nga bakyamumanyi. Naye nga batujjukira engeri gye yatusomesanga, ne tujjukira bwino gwe yatuwanga, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala emirimu gye gyonna gye yakola emirungi agimusasule busera. Ebyamusobako ng'omuntu kataba ala nafsihi rrahma, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ye yennyini ye nannyini kusaasira, amutuuseko okusaasira kwe. Allati wasaati kulla shay'in, okwabuna buli kintu kyonna. Ssebo omulangira, tukukubagiza okuviibwako muwalimu wo. Ssebo mukadde waffe Sheikh Hussein Rajab Kakooza, tukukubagiza, mwenna tubakubagiza naye tubagumya nti bwe yali ng'akyali mulamu yatuukiriza oluwalo lwe. Era abaana abamu ku baana be yasomesa tujja genda mu maaso n'omulimu gwe yali akola, tutambuze obusiraamu. Nabwekityo njagala okusaba baganda bange abali wano abaayimirira abaafukamirako mu maaso ga Sheikh ne tutuulako mu kibiina ng'atusomesa ku Ma'ahadi Bilali, tusikeko se omulangira atulabe akakase nti waliwo ekyakolebwa Sheikh Hud Galiwango. Ne Sheikh Sonko wuli asala sibo bebamu ku bayizi be yasomesaako Ma'ahadi Bilali, naye twebaza Allah amuwadde obulamu obwo. Bangambye ne Sheikh Nuhu Muzata wanise omukono, naye mpulira sina kapasite yanjula Sheikh Nuhu Muzata ng'omuyizi wa Seka Kimbowa. Ajja kweyanjula oba bajja kumwanjula. Katonda bw'agamba nti kullu nafsin dha'iqatul maut, buli kiramu kyonna ekissa kijja kukombezebwa ku kufa. Awo nno ne tuguma, kubanga senga si bwe gwali twaligambye nti era Katonda alaba mu ffe, bampala enywera na muguwa ffe baatwala, naye Allah n'atugatta ffenna, abafuzi n'abatali bafuzi ffenna tujja kukomba kufa. Lw'ensonga eyo nsaba mmalirize ebigambo byange nga ngumya Abasiraamu nti bwe tubanga tuviiriddwako Mukama waffe ng'ono, ate liba bbanja gye tuli okulabanga kibanga imaamu we tubanga tusaala, n'abaako ensonga n'ava emimbali ng'omulala asonga. Nabwekityo tweweeyo nga bwe tusobola tumujjukirako bulungi khutuba ze ezaali ng'ennungi ennyo. Mukama wange mbuga akamalirize n'ekigambo kino kye nalabako ku Sheikh Kimbowa, abamanyi banakinnyonnyola. Mu myaka egy'ekinaana awo nga Uganda Muslim Supreme Council ekyali wano wammange wa Gakani, olunaku lwa Eid al Adha lwatuuka, Abasiraamu ne bakuŋŋaana mu mizikiti gyonna. Naye nga abamu ku Basiraamu abaasaalira e Nakasero baali bamanyi nti Sheikh Abdul Hakim Kimbowa yagenda okubasaaza, era ne basaala era akabbiri
ngabo mukimanyi nti bezigwa Khatibu nali nye kituuti. Esola bwe yaggwa bagenda okuwulira ng'aleeta takbir eddoboozi lisirya Abdul Hakim Kimbowa. Omu n'abuuza munne nti Seka Kimbowa asaalidde wa? Aa, yasaazizza e Kampala mukadde. Abasiraamu baalinnya emmotoka, abamu si bonna. Ne bagamba nti ali ku kituuti Kampala mukadde, ne balinnya emmotoka ne bajja e Kampala mukadde. Era ak'ebbiri baazisaalira Nakasero, ate khutuba ne baziwulira e Kampala mukadde. Awo simanyi bwe kinannyonnyolwa abakugu mu shariya banaatubuulira. Naye ng'ekyo kyonna kiva olw'olulimi lwa Sheikh Abdul Hakim, olulijja zaban, olusikiriza wallahan, nga lwatufu bulungi. Bwe batya abantu ne baba nga baalinga banoonya khutuba za Sheikh Abdul Hakim Kimbowa. Tusaba Allah, musajja yayogeranga ebigambo naye nga towuliramu kigambo kyonna kirumira. Ebigambo bye birungi bye yayogeranga n'ebikolwa ebirungi, Katonda abiteeke ku kibatu kya minzaani y'emirimu gye emirungi. Yauma la zilla illa zilluhu, olunaku lwe watali bakisiikirize okujjako ekisiikirizya Allah subhanahu wa ta'ala. N'ebigambo ebyo nsaba ssebo mbugo okkirize. Ebyo bye bitone nnyo ku bingi bye mmanyi ku Sheikh Kimbowa, ng'eyali omusomesa waffe ate ng'eyabadde imaamu waffe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ekigambo ekiriwo nti ebintu bya Sheikh Hakim newe babikuwa okubisomerako irimu, era eyinza okulema okusoma omaliriza oyogedde bibyo naye kuba byali bingi. Mu kaseera kano mwenna mukijjukira bulungi nti Sheikh Hakim abadde muweereza wa Busiraamu mu bulamu bwe, mu bulwadde bwe, mpaka lwatuuse okujjulukuka. Naye nga bwe tugenda tutambula, kyonsaba mukkirize mbategeeze nti Mukama waffe Omulangira Sheikh Alfani Lukanga Kakungulu atwegaseeko. Era mu maaso eyo tujjira kumubwebaza olw'omulimu guno, kuba mulimu guno gwaviira ddala embuga. Ffe twalina ebyaffe nga birala. Hakim tumwere wali ewuwe, tukole tumunaaze, tumutwale Kansanga, nga ffe tulaba ti Kansanga weewawa wanene nnyo. Nga tulaba bwayise weewawe awanene nnyo. Naye omuntu bwafuuka, Abannabuddu bakiyita national figure, bw'omala okufuuka ow'abantu bonna ow'ensi yonna n'abafamire, obuyinza bwo bwabwe kugwe bukendeera. Badde ne Mukama wange mukulu wange Haji Wamala oyo nga twogera wabweru awo, ne tubaako kye namujjukiza, kuba twali tetunnaba kuba basajja bakulu nga kati. Omulangira almarhum Sheikh Alhaji Badru Kakungulu we yafiira, naye twalaba bakadde baffe bamasheikha abakulu n'abalangira n'abambejja banaalinnya banaava bonna nga biggalidde mu nnyumba, tetumanyi nnyo byaliyo, naye nga batugamba nti baasula zaabika emipiira. Abalangira n'abambejja ne banaalinnya ne bani nga bagamba nti otuteekwa okutwala Omulangira e Kawempe ku taata we Omulangira Bwana Nuh Mbogo. Ng'Abasiraamu bagamba nti Abalangira bateekwa nabo bakimanye nti Mbogo ku bye yakoledde awangadde nga muweereza wa Busiraamu, mukulembeze w'Abasiraamu, yasusse awo Abalangira we bamulengerera n'Abambejja. So tuteekwa okumanya nti kati okusalawo ku ye ffenna tulina kugabana, tetuyinza kulekera bantu bambeeremu. Ekyo baakeesa obudde nga bali ku ekyo, naye baamaliriza nga basazeewo, nga basaliddewo ku ludda olwali olutuufu ddala, ne bateekaawo Omulangira Bwana Nuh Mbogo. Bwana Omulangira Haji Badru Kakungulu. So embeera bw'etyo
ne hakim bwatyo na agenda nga tumanyi nti we bwayise tumumanyi we kansanga na ye mbuga na agamba nti ha hakimu mwana wa busilamu abalala bakirize hakimu we mutete muteka wano tuba tumugaziyiza ko ne wakubadde ngo buwereza bwe bwalabikiranye bwayise kyumwe na mukimanyi mbuga bwe yamala okwogera ekyo era na netwene mana atusindika eri chairman w'olukiiko olufuzi olwokyo olw'omuzikiti wano Sheikh Khalfan era naye kirowoozo n'akigula bulungi y'ensonga lwaki tuli wano basebo ne banyabo musajja saizi yasuka mu small mu medium large saizi y'omusajja n'erinnyako n'egenda mu extra large mukaseera kano mukirize bategeeze nti mukama waffe atwegaseeko mukirize bategeeze nti mukama waffe His Eminence First Deputy Supreme Mufti Sheikh Mahmoud Kibaate Ssebuggwawo naye atwegaseeko ate nga ne mukama waffe Supreme Mufti Sheikh Sulemani Kasule Ndirangwa twabadde naye eggulo ne tusome dduwa n'atuusa obubaka era ate ne tukkiriziganya ali Masaka kati naye nga bwe tuba n'omumyuka ono asooka tumanya nti ofiisi ya Supreme Mufti ekiikiriddwa oba weeri bulungi mukadde waffe Sheikh Hussein Rajab Kakooza naye atuuse waali mukadde bange bamashaikh abanene okuva mu mpuyi z'ensi basheikh abafudde ebuddu mbalabyekaawo ono ye omu ku bantu abawangala ne Sheikh Hakim mutabani wange Sheikh Twaha Bugembe omukulu w'ettwale mulabyekaawo ne Sheikh Habib Kigula oyo be basajja abawangala ne Sheikh Hakim mu ddungu ebuwarabu ye timu eyo yasooka genda Riyadh yali nga bonna abantu baffe Madina Madina eyo ye timu yasooka Riyadh kale era twategedde nejjo twabadde ne Sheikh Yahya Kakungulu era nga naye akaaba maziga abalala ne bagenda nga bagoberera Sheikh Muhammad Kamoga Sheikh Ismail Musisi n'abalala n'abalala Sheikh Marhumu Sheikh Sheikh Mukuye Tayibu Swalih n'abalala n'abalala nga embeera kati bweri sawa yonna ne mukama waffe embuga ajja tutuukako mukama wange mukulu wange omumyuka wa Katikkiro owokubiri yawummula Haji Mahmudu Semambo Sekimpi naye tuli naye mukulu w'ettwale erya Kibuli lino yalayira wano abulamu katono kokka kufulumya shukuru insha Allah musomesa waffe Sheikh Muhammad Sekikubo wali bamemba ba management mu ofisi ya His Eminence Supreme Mufti webali ne mukadde waffe Sheikh Mahmud Walukagono nga fena tutambulira wansi we enteekateeka zonna okuva ku lw'omukaaga wiiki ewedde azirina yanatubuulira oba tukoze tuya naye agezezaako okulagira naffe ne tugezaako okuteeka mu nkola bwe tutyo mu kaseera kano bajja kundeetera akatebe ka Haji Muhammad Wamala Takuba musajja oyo mwamumanya mwenna mukimanyi nze temukimanyi naye nze insha Allah omusajja oyo agabana kitundu ku nze kino kye ndi olwaleero ebya Wamala bingi omugagga atakwatirira atabalira sente bali bali wali tutajiza ba atabalira sente mu stocks bagagga abakopi ebyo babirina sente azibalira mu stocks bakyateeka ne sente mu stocks naye oyo musajja yoyo nze ekyange nawasa embaga naye situatuza meeting n'agiyimiriramu n'agikola banange nali sirina kantu nga ndirukebe mundabira wano kakati nga wali tinange eri happy naye ebiseera ebyo nali nyakamala okusoma ye manager wange
Ekitukola obubi baseeka tetuba na bamanagers. Kyobola nti ebintu olusi tubikola nga bwe twagala. Naye abayimbi baba ne bamanagers. Abakubi b'ebikonde baba ne bamanagers. Bamasheikhe mutandika okufuna bamanagers. Musajja omukulu naawe gw'okwatirwa ensonyi ng'ajja kukugambako. N'ebigambo olusi tubitambuza nga bwe tulabye. Neyangambanga nanga nti kutuba njiwulidde. Naye njagala kati kutuba ey'okubiri. Oleme gigenda bw'oti kutuba ey'okubiri. Tandika okureducinga speed kitegeeza abantu nti omaliriza. Ebyo byonna. Tabligi zaffe ze twabangamu bahakiimu bano nga basomesa. Nga ye musajja asimba olukono bw'ati n'atunuulira omusomesa ne yeewalula yeekanga atuuse wano mu maaso. Naye wama nu'ammiru nunakisu fil khalqi. Olwaleero yoyo. Yakwata hakiimu nga sika hakiimu oluusi abaawo bamuwadde obuvunaanyizibwa naye nga oluusi abaawo oluusi tabaawo buvunaanyizibwa n'amala emyaka egisukka mu gumu. Nga ye mugagga bakola abaana naye nga wamala akeera bwayiise n'agulenga n'azimala muwandegeya ne bwayiise n'agamba nti bano abawali muteeka obbakuba ku kibooko batereere. Ode yoyo neri ye bwayiise n'olwaleero omusajja oyo. Seeka hakiimu atandika okugenda mu simusimu nga bwe baatugambyeko paida tandise okusuubula ayingiddemu ekintu kimukutte. Namugamba nti hakiimu ekimu ku bibiri beera wano osomesa abaana obagenda mu nsi mu ntungo. Ayingiddemu n'ekikuubo. Oyo omu ku baseeka abagagga abo betubadde tulina ebbanga lyonna. Namugamba nti te ekintu tojja kukisobola kati insha Allah. Namukolera soft landing. Namugamba nti kati insha Allah tujja kukolera omukolo ogukwebaza era n'agukola ne bamwebaza. Seeka n'agenda mu mirimu gye naye ng'asigaza olwo okusomesa kuno okwaffe okw'omizikiti. Ajiwamala mpaka lwalwadde alinga hakiimu. Hakiimu afiiridde ku mulimu ne wamala obusiraamu akyabuweererezaawo. Oda nno zikola mutuuke bwayisaawo mukama waffe Sheikh Kamuga n'abagamba Haji yagambye nga tulinganga abamulabakaawo naye ng'ali ku ndiri. Ekyo nakyo tukyebalize Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabye baleete wano akatebe ka Haji. Mizindaalo gino tejja kutuukayo Haji atuwe message nga memba wa board, sekretari wa board ya properties za se Haji Kasule ze yawa abasiraamu ebwayiise ate era nga mukama waffe omukulembeze waffe ebwayiise. Sheikh Jaafar Mpanga tola kusalaamu newakubadde gwe ebibyo binaabeera e Bugerere naye oyo bwe babadde ne Sheikh Hakiimu e Bungereza nga batambuza obusiraamu. Sheikh Jaafar Mpanga tola kusalaamu era osembere wano tetulwa kujja naffe Bungereza n'otutuuza mu ngatto. Oyo omu kuba ye sheikhe kuba masheikhe abakulu e Bulaaya abanywezezza obusiraamu ali mu East London. Baakola baagula omuzikiti era bagukoze nnyo. Insha Allah mutusule mu busuuzi wano tiketi tujje tuguggulewo biidhinillah. Haji Wamala Ssebo mu budde buno kazindaalo kano okozesa obudde buno Ssebo nga eyagruminga Hakiimu mirimu gyonna gy'abadde akola. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Aba'du. Kanu. Protocol observed. Ebintu maze emyaka ena ndi wansi mu waka wange nga ndi mulwadde. Olwekyo ebintu by'okwogera mu public mbiwumuddemu ebbanga ddene sikyabimanyi onansonyiwa. Ssebo mukadde wa Philips deputy first deputy supreme mufti mukadde wange Mulangira Alfane
bashere mwenna sigiza kuba malayo kubanga dangi mwentu nula wadu abasinga buji ba bashere katenga bayise mukono gwa Sheikh Hakimu ne mukono gwange kanzile mu kubatoleza salamu balwi dagibu na sauli denge je mujibuti mujidamu bulungi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nzenga Sheikh Wabagambye Nze Muhammadi Wamala Takuba Nedi Atakuba Lya Fabiri Njagala Kubanyumiza Katono Nyo Kasina Bakuba Kubagiza Nsoko Kusinkada Mugenzi Kati Oluvanyuma lw'abakadde bange babiri nga bampita ku Supreme Council omugenzi Sheikh Abdulrazzaq Matovu ngwa Mshasri ne Sheikh Amulegeya ne bangamba tukuyise wano twagala ogendo tutereereza essomero lyaffe eribwayise essomero linafuye nafuna akasera akazibu kubanga nze saswa bwaseka ate saswa busomesa ndi musajja mubazi wa bitabu nasoka dengana ni banga nti oli mushiramu ekabu mu Kampala gwe twagala namenyeka enzikiriza naye nalimanyi omusikulu esomera yaliwo nga sijja kusobola ku kukola gana ye bagadwa a mukwesubira aliyo sibusobola kuba kitawe yansomesa okuba ku byemmanyi oli yankuba emboko saagala ate kulwalagala loono ne bangamba nti tumupromotize tumulese kulabitwa naye tulina sajja bataano betwagala okukukwasa bo basomedde riyalu era twasazeewo abasomere riyali batendeke wansi abasomere madina bebajja okusomesa waggulu nakkiriza nengende bwayise bampa Sheikh Hakim bali batano Sheikh Hakim Sheikh Mukuye ngwa Mshasire Sheikh Kaboga Sheikh Adinani, le Sheikh Ismail, Bonna, Nabava, Rial. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu abantu bato, nange nali mukulu neka nange nkyali mukubanyi, ng'abantu, twenna twagala gwagala mu bifuba. Mungu ya tusha asila de tukakana tanko kutabu zomulimu nebaza nyo Sheikh Hakim uro mwini mungu ya kora ebuwa yise kumale bange gwanvu kinana mwesha tu Sheikh Agawa wategeze kisa chatuka nga ndaba akora kilo na kilo na kilo ndaba nga tajia kusomula etumu muzate ntekawo Sheikh Mukuye na ye yalekawo omukululu mukululu yazima bizimbe bibiri yazima ekizimbe kya primary ekirina ebisenge ebisomesebwa musambu ne ofisi wamune wa teleke mmere ekyo yakirekawo nakati wekiri nazimba enyumba ya kaina abiri eri kukubo bwenda mugiraba yonna mwenna mugiraba nayo Sheikh Hakim yatukubiriza nakubiriza abasiraamu bonna byasobola okutuukirira ab'ebweru nabo mu Uganda nazimba omuzimbo ogwo era nagwo gutuyamba nnyo essaawa eno mwebaza era nsaba Mukama Katonda
amulamuze kisa kulwebyo olokusomesa nokutulekerawo ebizimbe ebyo byenkakasa nti bijja kulwagala ebbanga gwanvu naffe tujja kubirekawo. Eshobolo lyaffe ng'abakulu baŋŋamba natambulanga buli bakyala baliwo emyezi mukaga nga ntuukawo essaawa emu n'ekitundu ne nvaawo musanvu olusinga maze kusaala olusinga simaze kusaala ne ŋŋenda ku yange ne mmala emyezi mukaga ne nkakasa nti abantu be bampa bamaze okukwata amateeka nga bwe ngakola ki nga bwe ngaagala. Tutambudde okuva mu 83 okutuusa ku ssaawa zino abantu be bankwasa abataano n'abasirika abakube basomero bakabeera bako basatu kansubire nti aliwo kati mungu bwasaagala amujjulule mangu naye bw'aliwo amujjuludde ninaweera omuntu omulala ajja okgenda niwankubadde ndi banzijjulukuse nange nkakasa nti era addirira seka kaboga situka wakulabi. Oyo yasikira Sheikh Mukuye era kati kasoka Sheikh Mukuye agenda ku Supreme naafuna obukulu naafa tuline Sheikh Kaboga. Njagala obategeeza nti omulimu gutambula bulungi. Birali oyo waffe bwayise yazaala Birali we Kakiri yamuzaala nbafe bwayise ne bagenda wakisekka ne bafe wakisekka ne bagenda e Kakiri. Abawalabu bo baasooka ne batategera ne batamanya nti waliwo Birali wa mirundi ebiri sikala babadde baziwa baawa be Kakiri bokka naye naffe twefubyeko naffe batandise okutuwa sikala kati omwaka guno oguwedde batuwayo abaana bana era baagenda batandise okusoma ne mu universities endala banga era Sheikh Hakim yakola omulimu munene nnyo badde neerabidde yatandikawo ne siniya bajjira ku primary naye twagenda okulaba nga ekitundu kirina abaana bangi nnyo be batuwa ne tulowooza nti Kakiri tajja bakola ki kubamalawo naffe nitandika siniya era mbeebaza mwenna abatuwadde abaana era kati we twogera tulina abaana 10 mu 8 n'okusoba okuva ku nassale okutuukira ddala ku siniya 6 naye ate byombi tubisomesa tusomesa eddiini era yo esinga amaanyi n'esaidi eno naye tusomesa era mebakerere mu univasi eddala nabo tutwalamu kati nebaza nnyo Sheikh Hakim baya yatema omusingi mulungi era ku ngeri gye twakola mukadde waffe marhum Musa Kasule nampita nangati jawo nkyalireko neŋŋenda mukyalira naye yaŋŋamba nti nkulabyemu empeke nduddewo gasinda kufuna muntu gwenkolagana ebwayisaawo ebyapa ebyo 3 mbibadi mu busiraamu ku lulwo era ebyapa ebyo ndabisitula ne mbitwalira Sheikh Hakim ng'akyali mulamu bulungi era kati we tuli tugenda kusitula ennyumba ya kalina 2-5 twagala ebibiina byonna ebya secondary tubimalire mu kibiina mu kizimbe ekyo administration library nebya science byonna. Mbasaba mutwongere abaana ku saidi eyo tulabe nga ebyessomero lyaffe lyagulaali we bayise bikulaakulana. Mubadde mutugamba tuveewo naye ekibuga tekiviika mu baddaali tujja kuvaawo naye nga tugaziwa bugazi naye awo bwe tujja okusinziira okukola ki okukola emirimu gyaffe. Mbakubajuza nnyo olw'okuvibwako Sheikh Wafodo.
Mbasaba, Nsaba, Bouyena, Yasomeseba, Fort Cher, Hakim, Kimbo, Astuke, Abadi Walobo, Vikiti, Mfunek Fana, Ektouf. Abasoba, Bébois, il se moulait, Bébois, c'est Hakim, Benjagala. Ndoza mulabwa omulimu kwa Sheikh Hakim yakola era mbakakasa nti okuva butule mbakakasa nti okuva Sheikh Hakim yavaayo okutuusa essaawa era ate baagi nnyo baba Sheikh betufulumiza mu madaala aga buli ngeri tebututya tetuvuganya kakiri tusomesa kakiri bwasomesa era tetuyina kukonagana kwonna sijja kwanvuya nyo okuyagala kuddamu kukubagiza omulagira okuvibwako mukwanogwo ate sheekawo era nemukubagiza bamasheeka beyasoma nabo n'abo beyasomesa olw'okuviibwako sheeka ono omulungi ow'amaanyi omukakabu ategeera kyakola nsaba mukama katonda ya rabbi amulamize kisa kubanga teri atasobya naye nsaba mukama katonda bw'aba atulambye asobya amusonyiwe amuwe ekifo ekirungi bujjala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Waluwana waliwo ngambye wano kamwanga omwange nti kasita otuweeredde wamala oyo omuzindaalo otumaze kubanga teri ayina bwayise byafaayo bye okugyako omusajja oyo yawaayo obudde bwe n'awaayo ne sente ze oyo nabagambye oyo tabalira mu sitokisi bantu mulekeraawo ebintu bya sitokisi insha allahu taala kubategeeza nti nema omukadde waffe omuzaana Hajjat Sara Kakungulu waali awo tuli naye mu kuwerekera omuweereza w'obusiraamu ono Sheikh Hakim Kimbowa era mu kaseera kano nga bwe twabagambye nti saawa nnya tujja kuba tusaalira Sheikh Hakim era saawa eno yennyini njagala kubategeeza mukama waffe omukulembeze waffe Dr. Alhaji Kasimu Nakibinge Kakungulu Mbuga tuli naye atuusa atwegaseeko mu kubeera nga tuwerekera omwana w'obusiraamu ono omuweereza w'obusiraamu y'oyo mukama waffe Mbuga atuuse Ssebo Mbuga tusanyuse okulaba Ssebo Mbuga alaikum salaamu warahmatullah. Mu kaseera kano nga bwe mbategeezezza kwongera kubakakasa mukama waffe Mbuga atuuse era nabawadde embeera lwaki tuli wano oli alirowoozezza nti ndowooza Hakim abeere bwayiso oba abeere ekansanga yonna muweereza naye ekirowoozo kino Mbuga n'akituwa era ne tukitambulirako ne mukama waffe omulangira Sheikh Alfani nga ssenkaggale w'olukiiko lwa wano n'atutegeeza n'agamba naye mubeere nga mutubuulira ebintu bwe bitambula Seeka mwana wa busiraamu Seeka mwana w'Embuga Sheikh Hakim tumukoledde tiyalisiimye singa ddala tubadde nga tulina tumusobola omukubaakaama nti Seeka olabye otya ng'oli ekibuli kama waffe Mbuga bweye Seekawo bwatyo awo wawumulidde amawulire g'okufa nga bwe gaatuuka ate era Seekawuya mawulire gajjanga mangi afudde tannafa afudde tannafa naye ddala enkomerero Allah n'amujjulula so bwatyo wiiki namba nga tuli mu kulinda bya bodde maiti naye Allah n'agitutuusaako olunaku lwa jjo netugiteerako mu ddwaliro nga bwe liri kati tteeka lya ministry ya health ebyo nabyo ebyawe ne byongera okuggwa nitumuleeta mugamu ku makaage emunyonyo
fenna we twakunani de abantu be nabe mikwano we tuvudde mukamwa fe tutuka wano kusawa zibadde bidi da chikangana programu eno netandika kusawa 3 bakaba sekabo basomeseza nga mwemuli ne muzukuru wo mtamani wa Sheikh Hakim ne omukubana Sheikh Hakim biyasomesa ekimu ku Hakim biye wangulide kwe kubera anti sebo bayimirizako kuba nafunzi be ne tuyimirira nga tuli ne kitundu tundu ku muzikiti buli kuseka ogomanyi mu myaka emivubuka vubukane nga jivudde yeyo jigenda genda bosobola okutuma ne badduka misinde ne baddira mu budde bonna product ya Hakimu Kimbowa kamwafe kaseera kano tetuina bingi tulindiridde sawa ya feyene yenya tusalire Sheikh Hakim era bwe tunaamaliriza sebo tugende ebugerere je tugenda okumugalamiza wotu kidde mkamwafo sinkanye kodomi wo Haji Muhammad wa mara takuboyo ngia ya akutebwa ayise ebanga liyo na ya guruminga Sheikh Hakim ono ne banne abadde alina byannyonnyola wano era abantu bagaye nti obadde mtuufu omusajja atuwadde bwayise ne Hakimu sebo tusangiddawo nga bakadde baffe tuli nabo Supreme Mufti omumyuka asooka nga tuli naye Mulangira Sheikh Alfani nga wali Sheikh Hussein Rajab Kakoza nga yatuuse dda waliwo wano inshuwaro mukuru Haji Ibrahim Rubega Kaddu Nabbi atuuse n'abalala bangi speaker ya umura wa Buganda wali His Excellency Ambassador ya umura mutabani wange Haji Aziz Kasujja wali mulengedde omumyuka wa Katikkiro owokubiri ya umura Haji Mahmud Sechimpi Semambo wali bamashekhe bo bonna mukama wange webali emirimu gyonna tugitambuza okutuuka wano tubadde tusisinkana ewake wa shekhe buli lunaku nga tuli wansi wawo biragiro bya Sheikh Mahmudu wa Rukaga Amirul Umma Sheikh Haruna Jemba atuse ne chairman waba mashekhe na abakolera mu United Arab Emirates Ishaq Ansubuga naye aliawo kama wange banji twagala ate tukwata obudde obugende bugerere nzikiriza mukama wange ku musajja wono sebo tufadhali mashkura
أمواتنا أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها
يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بكرد بفهم إن الله سبحانه وتعالى باسو بزززا وكبيرا ونكروا ليرو نغابا جوريزي نغاتو إركيرا مكوانو غفه مكرد وفه oyo Allah subhanahu wa ta'ala nguyasazeo okubanti no yega takuba musokawo mukutambula mukubo eride wa Allah subhanahu wa ta'ala ngamaliriza obulamu buno obwokunsi obwekiseera obuseera mwena banamwandu abantu b'ennyumba eno gituzze okuzikirako mukwano gwa fono mbatusako amawulire ag'okukungubaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kye yakoze yakitutegeeza nti kya bulijjo kitambulira mu bulamu bwaffe tekiraga naye nga ate tekimanyirwa ate kya bulijjo buli wonna we kiba kituukidde kiba kiseera kya kazigizigi kiba kiseera kya kwennyamira kya kukungubaga na kya kuyigamu nti nno obulamu buno bwe tulimu obw'oku nsi bulamu bwa kiseera buseera ebiseera ebiwanvu newankubadde nga biri mabega wa kutegeera kwaffe okwa bulijjo ate byo ebiseera ebyoluberera ate bye tujjanga okuwangaliramu nga tubambaga mu lugendo lwaffe okudde wa Allah subhanahu wata'ala embeera eyo Mukama Katonda yagitulangirira mudda nga mukadde wange bwasoose okukinnyonnyola nga Allah ategeeza nabbi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam innaka mayitun wa innahum mayitun ngwe nyine nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam obalibwa mu mbeera ya kubeera nti oli mufu tokyalina kiseera kiwanvu kyojja kuwangaala oluvannyuma lw'okuwulira obubaka buno bwe nkutuusizzaako kibale nti oli mufu ddala kati n'abalala bonna b'oli nabo nawo bantu bafu kakati ekigambo ekyo bwe kibeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yakitegeeza nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ate nga omu ku bantu abasingira ddala okubeera ku mwanjo ate abali ku ntikko mu buganzi ewa Allah subhanahu wa ta'ala ye nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naye amutuusizzaako amawulire agagamba nti gwe naawe obalibwa mbafu kakati ugwe ate alina bisaanyizo bifaanaganako nga obyoyo asinga okubeera ku mwanjo ewa Allah subhanahu wa ta'ala oyinza otya okwebalira mu banaabeera abalamu ebbanga eriwanvu kakati bwe tubeera nga ffenna tutegedde nti nno Qur'ani etutuusizzaako amawulire oba etulangiridde nti nno ffenna tuli bafu newankubadde nga ate mu mitima gyaffe situmanyiwe tunaafiira naye nga tuli bafu tuteekwa okulabika nti ensonga eyo tugitwala nga nkulu nnyo obukulu bwayo okwetegekera ekyo Mukama Katonda kye yatulangirira kwe kwetegekera okufa tukwetegekere mu bintu bingi nnyo ebirabika nti nno biyinza okutuwonya akabaate
akayinza okututuukako oluvannyuma lw'obulamu buno obw'oku nsi. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eri gye mbasomedde yatutegeeza n'agamba nti nno ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون نجاكوبا جزسا نبي انتم باوي بياغا بيتونو نيو اوينزانو بتاغالا كوبيتي كاكو تشيروزو تشاماني انتينو بيكورو مبيروزو بيو Nenga te Allah byasazeyo okutulaga n'okutugezesa nabyo. Gamba nga okutya. Okutya kwa birungi bingi, abantu batya obwavu, abantu batya biki, batya biki. Ebintu bingi nnyo obulwadde, entalo. Nenga akantu akatono ennyo mwebyo ebitiibwa. Mukama Katonda. Mweyo aya agami ntino ajja kukitutirawo ng'ekibonere ng'ekigezo n'enjala ajja kugitutirawo nga ekigezo min alkhawf waljuu wa naqsu min alamwali walanfus n'obwavu era Mukama Katonda ajja bututerawo ng'ekigezo n'okufa era Mukama Katonda ajja kututerawo ng'ekigezo Nenga ate munnamuna y'ebigezo ebyo byonna kebere enjala kakube kutya kakube bwavu kakube kufa nga agenda atolako akasingayo kubeera akatono so sigamba nti nno ekigezo ekisingayo obunene kyabagezesa nakyo wabula akatono ennyo mu ebyo byonna byonna n'ebirala Allah subhanahu wa ta'ala byatasobodde kututegeeza mu aya eyo obojawo byoyinza okumanya ngosomye ayati enjala wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun naye tusa amawulire amalungi eri abo abagumira enteekateeka ya Allah ne bagumiikiriza mu mbeera zonna Mukama Katonda zaaba abatuusizzaako ez'ebigezo kakubeere kufa kebeere enjala kebe ndwadde kabube kutuntuzibwa kabube kufuulibwa baddu kakibe ki ebintu bingi nnyo naye n'abeera nga ategedde nti nno ekyo kigezo kivudde wa Allah subhanahu wa ta'ala ebintu amaanyi ge gonna n'agakwasa Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo bw'abeera nga mu kiseera ky'okufuna ekigezo ekyo yeye endowooza emuli mu mutima Mukama Katonda amutuusaako amawulire agagamba nti nno oyo aba muntu mutuukirivu maaso ga Allah kubanga wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bwe babeera nga batuuseeko batuusiddwako omutawaana gonna bagamba bawanjagira Allah ne bagamba nti nno ewa Allah subhanahu wa ta'ala fenna tuli obulamu bwaffe buli ku lwa Allah situwaliwo kyamaanyi nyonna kiri gye tuli ate era ewa Allah gye tudda ne beegumya n'ebigambo ebyo nga bamanya nti nno bali mu mikono gya Allah era ne bamanya nti nno bagenda mu mikono gya Allah n'ebigezo byonna bivudde wa Allah bonna mu bitondo ne binene bali mu mikono gya Allah abo Mukama Katonda yabagamba nti nno bwe babeera mu mbeera eyo Mukama Katonda abatuusaako obusaasizi n'emikisa ebiva wa Allah subhanahu wa ta'ala era babeera bantu baluŋŋamu abali ku kkubo lyennyini mu kiseera nga kino abantu abatali mu kkubo lya Allah bawanuuza bwe babeerawo okufa ng'okwo ne bakujja mu mikono gya Allah ne bagamba nti aa kino kyennyini nti oba bulwadde gundi bwe bwakoze eki nti oba ekintu bwe kiti nti oba senga tekyabadde bwe kiti oba senga tekyabadde bwe kiti
nebagenda nga balondobeza ebintu bingi nnyo abo manya nti nno bavudde mu namula ya Allah abo tuba tubakubagiza bukubagiza nti nno inna lillahi wa inna ilahi rajiun kubanga mu kifo ky'okulabika nti nno obuyinza babuziza wa Allah ate batandise kubikwasa bintu bitalina maanyi bitasobola kubaako kye bikyusa mu mbeera y'obulamu buno obw'oku nsi. Tukubagiza nnyo amaka gano agatuukiddwako okufa kuno, naye ebimu ku ebyo ate omuntu mulamu owa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'agenda maaso n'okukubagiza n'okunyolwa n'okusaalirwa nti nno aviiriddwako mukwano gwe afaanaganako mu bisaanyizo ebyettanirwa ng'ono gwe tugenda okuziika olwaleero. Ebimu ku ebyo ate bisinga okwettanirwa kwe kubeera nga agoberera enjigiriza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enjigiriza egamba nti nno inna min albirri ba'da albirri an tusalli alaihi maa salatika watuzakki anhu maa zakatika watatasaddaq anhu maa sadaqatika watujahidu anhu maa jihadika. Kakati hadithi yegamba nti nno ekimu ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byasinga okulaba nti nno omuntu ono ogw'okungubagira omuyisizza bulungi era ojja kukola ebintu ebivaamu empeera ezimuyambako okumuba okumuteeka mu kkuba eddungi mu maaso ga Allah eyo gy'agenze an tusalli alaihi maa salatika kwe kubeera nga bw'obanga osaala eswala eya bulijjo enniyayo bw'omaliriza okusaala gyongereko okubeera nti nno empeera z'eswala eyo zituukendeko oyo gw'okoze ki gw'ojjukidde kwabo Mukama Katonda be yajjulira mu bulamu obwa okudda mu bulamu obw'enkomerero. Watatasaddaqa anhu maa sadaqati ne bw'obeera nga osaddaaka mu ngeri ya bulijjo kakati ng'oba otaddewo sadaqatul aljariya oba wakufu oba mu ngeri endala zonna ezo saddaaka z'oba okoze enniya eyo ekola emirimu egyo gyonna obeerenga naawe ogikola ki ogattako bali abaakukulembera bakadde bo baganda bo bannyoko bamaama bo n'abaala bonna mikwano gy'abasiraamu abasiraamu abasajja n'abakyala. Watujahida anhu maa jihadika ne bw'obeera nga ogenze mu jihadi gwe wennyini oparticipatinga mu jihadi kyokka ng'ate empeera nga bw'ozifuna mu jihadi era n'osaba Allah subhanahu wataala n'abeera nga ezifaanaganako nga z'ofunye Mukama Katonda aziwandiika ku oyo gw'okkiriza. Kakati bw'obeera nga okoze emirimu egyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kyayita inna min albirri ba'da albirri era nga mu mbeera endala ekiri otomatiki inna min albirri ba'da albirri an tuhsina ila ahli wuddi abik era nga mu mbeera endala nti okuyisa mukadde w'obulungi ekyo Allah subhanahu wataala kyakakasiriza ddala nti nno oli wagonjebwa mukadde wo newakubadde nga yafadda naye akyalina embeera ennungi gyakukungulamu mu bulamu buno obw'oku nsi kyagamba nti nno an tuhsina ila ahli wuddi abiika abantu bonna abaali mikwano gya mukadde wo nfaafe abaami n'abakyala gwe nga asigaddewo nga ali mu buufu bwa mukadde woli omwana kwogeze nti omwana an tuhsina ilaihim kwe kubeera nti nno oyisa bulungi abantu abaali nfanfe ewa mukadde wo ekyo kakati bw'oba obayisiza obulungi kitegeeza ebyo by'obayisiramu obulungi
Allah subhanahu wa ta'ala empeera yabyo ajiwandika ku mukadde oyo gw'okoze eki eyagenda newankubadde ng'oluusi mu mutima gwo oba togendereddeemu kumusabira naye bigenda mu ngeri ya automatic so ng'ate bino ebirala kwegamba mubeeramu enniya bw'ebeeranga eswala n'oteekamu enniya bwekuba zikiri okusoma Qur'ani okusaayira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ebirala byonna kukola jihadi okukola sadaka n'oteekamu enniya ate bwekubeera kuyisa abantu bulungi kweyisa bulungi abo abaali nfanfe abamukaddewo abo bonna n'oba tojjukidde mukaddewo empeera ezo gwe zonnyini z'ofunamu obulungi olw'okuba nti obayisiza bulungi ezifaanaganako ng'ezo era ne mukadde bw'azikola ki azifunako kale mu kiseera kino nga tuteekerateekera mukadde waffe ono muganda waffe olugendo lwe buli muntu yenna ajjukire nti nno awo na waali bw'agamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah empeera nga tezinajja ku ekyo kyennyini ekigambo ekyo ekikulu ennyo mu dduniya ekiyingiza omuntu mu nzikiriza ya la ilaha illallah oba okusaayira nabbi oba okukola kutya ebyo byonna byemuba mukoze mwenna mubeere nga empeera zaabyo oba kuwaayo saddaaka oba kukola kutya byonna mugamba nti nno empeera zaabyo Mukama Katonda abeere nga azituusa ku mukadde waffe ono gw'ajjuludde ne bakadde baffe abalala bonna Mukama Katonda byeyasooka okujjulula n'abatwala mu bulamu obw'enkomerero mu kiseera nga kino ebigambo ebyogerwa mu kukungubaga biyinza okukubulako kubanga kugamba kiseera kya nsisi n'otamanya na kigambo kiddako oba kiri naye fenna twekwase Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atugumya mukadde waffe gwe tuzze okuwerekera olwaleero ate abeere nga amuggulirawo amakubo g'obulamu obusinga bulungi. Wankubadde nga ntera okuba nti njogera sirina kyenyinza kugamba kisobola munsonyiwe. Salamu aleikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mukadde waffe Sheikh Abubakari bwatusiza obuka bwe nga buyise mu nnyingo egamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mikwano gyaffe nayongedde njagala okwongera okubajjukiza muganda waffe gwe tugenda okuwerekera eswala gye tugenda okumusaalira enywere naddala bannabugerere wano wetuli mukadde waffe taata we yawaayo ettaka lino n'alinyweza n'alikuuma olwaleero nga lisobodde okututumula obusiraamu mu kitundu kino. Nolwekyo mubyakoledde obusiraamu ekyo kitumala okuyimirira ku salatu janaizi ye nisa Allah subhanahu wataala amusonyireko. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wanastainuhu wanastaghfiruhu wanuminu bihi wanatawakalu alaihi wassalatu wassalamu ala man jaana bilhuda wa dini lhaq sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wasallim wa baadi. Sewa mukadde waffe Cheikh Ubeidi Kamulege yakyemanyi wa bamu Sheikh basomesa bange mwenna abali wano
Bashekh Mwenna, Naba Fikung Bazi Mwenna Bazze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omuntu atuleese wano muntu si wa bulijjo. Nze mukadde wange, musomesa wange, mukwano gwange, sohaba wange. Ngera omugezi wa gamenti ebigambo tuboogera bingi mu nkungaana ezisinga obungi. Naye olukungaana lwa leero ebigambo bizitowa. Abaganda balina olugero olugamba nti olaba embwa egoba wa kiwempe nti ate ggwe ow'eddiba gw'ono oyitawo. Mu bitonde Allah subhanahu wa ta'ala bye yatonda, yatonda ebitonde bibiri nga tebimanyiirwa. Yatonda enjala teri yagandi nze gyanagimanyiira taliyo. Tuzze kuziika wano naye esaa jakuto nga twagala kulya kubanga okulya kwo tekumanyiirwa. Kitonde kya Allah bwatyo bye yakikola. N'okufa nako singa twakumanyiira dda kubanga abantu bafudde naye tekumanyiirwa. Bayinza okubika ebirango ku leediyo n'otufaayo nnyo okuwuliriza naye akukwatako lwe bamubika ofuna ebiyenge nga nti wallahi abantu Mungu asse bantu olwo lwafudde lw'otegeera naye ng'abantu bafa buli lunaku. Ekintu ky'okufa kino naddala Sheikh Engono omunene bw'aba ng'afudde kyeŋŋambye nti olaba embwa egoba w'ekiwempe ono abadde Sheikh ayimirira kazindaalo n'asomesa ensi n'ekankana abantu ne bakaba n'amaziga. Bwabanga malaika mauti tiyamulabyewo mu njogera ennaku zino n'abanga amututte kakati nze naawe oba twesigulidde ku ki? Omuntu yenna okyawulira ngaolina amalala ku nsi kuno hatha ibra kino kyakulabirako nti wabanga Allah subhanahu wa ta'ala tataliza bagagga baamaanyi baani walibadde okakkanako n'otegera Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala ku nsi kuno n'okola ebikusaanira okukola. Omwaka oguwedde abantu bangi abaafa abaamaanyi ngenda n'okulowooza nti ndowooza enjuba teevaeyo. Mukadde ffe yakayirima bwe yafa ensi yakankana ne wallahi ensi enjuba yasigala etambula nga bulijjo essaawa tiyayimyemu wadde akadakiika tewali kyakyukako. Mukadde waffe agenze ekyokukola kiri kimu nti naffe kudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Buli ayina kyobadde onafiyeemu mu imaani yo abamufe obunafu bwafuye buli mu kusaala abamufe bw'abanga abadde asomesa eswala yagenze kakati gw'olinda ki? Nyweza eswala eyo gy'abadde asomesa. Abamufe obunafu bwafuye butambuze kendezaako kuba essaawa yonna omubaka Muhammad salasalam yatugamba n'atuwuninga n'agamba nti amaru ummati ma baina 60 wa 70 life expectancy y'omulembe guno ffenna abali wano tusuubira kusuka myaka 7 na byagamba giri wakati wa myaka 6 na 7 tetusuka waawo. Bw'osukawo obeere exceptional oba Allah akudide mbudi zikatono naye myaka oba oli mu myaka 5 obuzaayo myaka 10 ekinene nnyo okwade safari. Buli myaka 6 oli due mu luzungu bagamba you are due otuuse okugenda eri mukama Katonda yakutonda. Bw'oba otuuse mu 7 gw'oli overdue kugamba wasukawo dda tugamba nti malaika yakwerabirabiza ejjamu emitima abakyakwongereza wongeze eitha okole tauba wenenye oba oyongere ku mirimu gy'olina nga Allah kyakuteereddewo. Therefore buli ali wano yenna abasinga tuli myaka 4-5 bwe guba muzannyo gwa mpiira tugamba tulimu extra time zannya ng'omanyi nti eitha oteeba oba bakuteeba bakuteeba. That means team yevuddemu bw'oteeba oyiseewo tuzannya kuyingira jjana. Mukadde waffe atuleseewo naye mpozisyo yeebaza Allah subhanahu wataala kyekiri Allah kyeyagamba nti wastabir kama umirta nywera wastakim kama umirta walladhina tabu maak waman taba maak nywera nga bwe nkulagidde okunywera. Obusiraamu bwenu wakunywera ebikemo bingi ebijja ekikemo ekisinga okuba kinene kimu gye tulina kifo ennaku zino bwe bulwadde Sheikh alwaidde ebbanga ddene. Abasinga obungi olwaliro omwezi gumu
n'ogenda mu nsaasi ngogamba naye obulwadde bunnumye bantu temulago bantu teruddawa omaliriza ogeze mu nsaasi sheikh allah musaasire gyali tagenzeeko mu nsaasi bangi mufe batunyumiza omusajja awo jo wano mu kampeyini bankubye mu kamyufu Haji Mulamba n'alokoka kamyufu just kamyufu obusiraamu n'abuvaamu okunywerera mu busiraamu si kyangu naye olina kunywera kasekandi ombaka mahalu salama sahaba yambuza nti mbulirayo ekigambo salli mbulirayo ekigambo kyonna kyonna kyesijja kubuza muntu mulala ina badaka n'agamba nti qul amantu billah thumma staqim gamba nikiriza allah subhanahu wataala siramuka thumma staqim onywere obusiraamu kunywera fena twatula shahada naye al istiqama allah gyatwagaza istiqama allah gamba nabulanaku bishei min alkhawf njabbagezesa kasitoga nti la ilaha illa allah oba otudde mu examination room ya allah subhanahu wataala ngaolinda bigezo ebinene n'ebitono naye abantu allah gamba nti waminan nas man yabudu llah ala harfin waliwo mu bantu abasinza allah nga bali ku kawuzi in asabat mukhairu nitma'anna bih bwabanga ebintu bijja bulungi byonna byonna mu busiraamu azimba alhamdulillah naye wain asabat mushar naye mungu bwamugezesa n'akagezo konna amaliriza obusiraamu abuduseemu abatuuze bene champisi Nazigo Bugerere okutwalira awamu ne bannayuganda mwenna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu munzikirize nange mbakubagize nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun programu yaffe ejja kutambula nga bwetwagyo tegese njagala okusooka okwebaza abatambuza okuva ku makya okuva luli okutuusa ano we mututu we batuusizza n'okwaniriza mwenna wano siri mutuuze weno naye sheikh abadde mutuuze ku kyalo kyaffe nga mmemba w'omuzikiti gwaffe nga ye n'abeeyo bantuma ngira mbaweereza nga omuwalimu waabwe ku kyalo n'olwekyo mu kiti ekyo kyenyimiririddemu wano twagala okwebaza mwenna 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 olwa support comfort n'okubaawo naffe mu mbeera efaanana bw'eti twakkiriziganyizza nti okuziika saawa 8 tekutandika 8 kwa saawa 8 n'olwekyo bwetu program katulinayo essaawa emu okukoleramu speech ezisigaddeyo n'okusaaliramu swala ya dhuhuri n'okusaalira omufu n'okugenda okukola ki okuziika kubanga seeka mukulu naye olaba embeera kyekiri obwedda kye babasomera okutya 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 nkakasa ne bwomuleetera kati emmere ewooma tagenda kukkuta ajja kusigala n'enjala ate byonna babiriranyaganya mu mbeera efaanana bw'eti n'olwekyo twagala tubeere mu ode eyo tujja kubeera ne speech eya famire famire ejja kutuwa speech bajja kutuwa ani agenda okwogera ku lwa famire n'abaana tulina traditions biri tulina tradition eyaffe ey'obusiraamu era obwedda etambula n'abagirimu abasigaddeyo bajja kuba boogere ne tubeera ne tradition eyaffe ey'eggwanga n'olwekyo muy'eggwanga mu famire mubaamu mukulu w'ekika si kya buntu bulamu okujja nti tujje mu mbuga ye nga tebamuwadde opportunity eyogera byabwe bya kika si kya buntu bulamu oyinza okuba oyina views zo ku kyo naye ti si kiba kya buntu bulamu era ekintu kyonna ekitali kya buntu bulamu tekiba na kya busiraamu kuba obusiraamu buntu bulamu n'olwekyo oyo naye ajja kuwa speech kaazi bw'anaaba atuuse ajja kuwaayo naye nga
area governor kuredini ya fiyobu sidamu okututu siza okutua obakabwe theni ya ne shekhi omukulu shekhi abdu wabedi kamlegea na yajja kukolachi kalla lama yakudhi ma amara ekigambo kyenjagala mu bigambo ebyo byonna ya Allah tabaraka taala ekigambo ekisembyeyo bajama abantu abamu tuli bakalukalu naye mpulira nina ekinzito weredde nakasirongo bwe mulaba bwe yatandika shekhe kiza buyo wali manya tabligi ya shekhe kiza buyo wali ekisambira uno mulaba shekhe Isa kamutengu uyo mulaba bafe twali bavuka tukyali batonga tuinda bakulu baffe shekhe Zwa shekhe Rutaya shekhe Zubair Mashuhur ndo nabalala Sulaimani Sesanga omugenzi abo bonna benjogerako abasinga obungi bagenzi shekhe Jumua Kayiwa nabalala bangi era abantu tabuliigi eno bajogerako ebigambo bingi buli omu gwe bagiteekako kati erimu Amiri simanyi Daula Amiri simanyi Amiri Umma n'abalala twala tugende naye abasajja abo benjogeddeko abasinga obungi bagenzi Dr. Anas Kaliisa ye yatukwasa omuzikiti gwe Nakasero waliwo obulimba obulimba vubuka abamu abalimba mbu omuzikiti gwe Nakasero twawamba muwambe obulimba kubanga si bwe kiri kyasikisambira kubanga Dr. Kaliisa ye yatukwasa omuzikiti ogwo naye bwe yatubuuza ani agenda okubeera imamu emu ku sababu etuweza omuzikiti ogwo Dr. Kaliisa agutuwe tukukulembere ye Sheikh Abdul Hakim Kimbo Allah amusaasire era omusajja oyo simanyi Allah tabaraka wataala mbasaba bonna abazze wano kye tulina okumusasula kale kunyimirira mu kumanya kwokwoyina okutono ne mu butafaayo obwo ng'ate abamu abasinga obungi twazaalibwa mu busiraamu oyimire maaso ga rabbul alamin ogambe nti allahumma ghafir lahu warhamuhu ebigambo bimeka mu bujegabwo byobaoyogera kale mujega oyinza okuzaalibwa mu busiraamu nobanga salimaani bwetomanyi duwa yamufu emyaka gino gyerimu ndi mukaaga musanvu toba mujega naam naye omusajja oyo omulimu gwe yatukolera Sheikh Abdul Karim manya Abdul Hakim tetuyinangeri gye tuyinza kukolaki kubanga yatulera ffe bemulaba twali hoti hoti ffe naye Abdul Karim Abdul Hakim yatutuuzanga n'atugamba nti aba nayi mwogere bwe muti kino mukitwale bwenzuki naye alhamdulillahi rabbil alamin Allah mulungi mu bonna abaali ne Sheikh Abdul Hakim abasinga obungi bafa naye abasigaddewo tuli batono abakyaliwo n'olwekyo tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tusaba Allah tabaraka wataala ekituleese kumusaalira abamu tetusobodde kumusaalira wa kibuli naye omulimu sheikhe gwe yakola musaasire ffe abaali nga ku management e Nakasero ng'olunaku lwatazze kusoma kutuba e Nakasero tufuna ekizibu ky'amaanyi nnyo okutuvuma okutukola ki abantu bavanga e Masaka ne bava Embarara ne bava Embale ne bava Etulu ng'eki baleese kuwulira bigambo ba Sheikh Abdul Karim Hakim Kimbo naye bwe bajjanga ne basanga ne bawulira salaamu ng'ejjanga si Abdul Hakim wallahi nga beesooza abamu ne bafuluma ne bagenda kyenjogera kisambira wuuyo waali woyo twawangaala naye nnyo Nakasero Sheikh Kim Sheikh Ishaq Kabuli twawangaala ffenna Nakasero twafunanga obuzibu ne Sheikh Mubiru abo bajja luvannyuma nze ngobera ku bantu be mmanyi be twatuulanga nabo mu kayumba kaffe akawo kati baazimbawo okuyumba kunene nnyo ogundi yazimbawo okuyumba ogwo yanga beekyo jamaatul khair Hakim tetuyina ngeri gye tuyinza kwogera bigambo ffe ng'abatabuligi bye yatukolera n'okutunyweza kwe yatunyweza n'ensi ensi etandika okutwagala nga lyomumanye entandikwa ya tabuligi ne mumakati gaayo naye abantu batandika okutuwakala okutufuula abantu abalungi nga Hakim atandise okukola ki okusoma kutubawa e Nakasero abantu bangi boogera nti tabuligi terina kyekoze era batutunuulira mu bbala eyo nga lyemuliraba naye alaba gundi ono
imam kasozi ono wende fodetu soyene kasozi ono tabligi ono bantu be batu atende ko yomwali docteur senge do mwali bani banki nyo ene no homuza tabuya tosi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kulwange nekulo muzikiti gwe kansanga nekulo akachiko kitukulemera na gwo muzikiti gwo gwe kansanga nekulo amasiramu bonna abe kansanga tutusa okukubegeza kwa fe eri mwe mwena tutusa okukubegeza kwa fe eri banna mwandu eri bamulekwa eri aboluganda olwa muganda wa fe Sheikh Hakim Katonda akikoze ngabo ayagadde ate kyabayagala tewali akikyusaamu. Fenga abe kansanga tufiriddwa nnyo. Sheikh Hakim yabadde omu ku bayimaamu baffe ne Sheikh Walukaga, Sheikh Sebulime, Mwali Musaka. Naye nga atandise okugonda Sheikh Hakim mu kifo kye yasawo Sheikh Muzata nagamba nti aba agira nga abeera mu kifo kyange omulimu gwakoze obulungi naye nga luli abadde akola ng'alowooza nti munne ajja kukomawo ne ssebo Sheikh Muzata obadde osikatira ekiseera kituuse okuba nti oyongera omuzungu agamba pull up your socks weyongera okuba nti ekifo kyennyini obuvunaanyizibwa obwakwasibwa obukwata era nsaasira nnyo ne Sheikh Walukaga empologoma ezo ebbiri okuba nazo mu muzikiti ogumu alhamdulillah ng'oyinamu ne Sheikh Sebulime ng'ate ne Muzata mwali Sheikh Walukaga osigaza obuvunaanyizibwa obw'amanyi ennyo mu kifo ekyo okuba nti omuzikiti gwaffe nga bwe gwayatiikirira gwongere okwatiikirira wadde Sheikh Kimbowa avuddewo bangi boogedde ku Sheikh Hakim Kimbowa ebintu bingi irimu ye na buli kimu naye waliwo kye sinabakuwulirako nze edda nga mwenna temunabakumanya nti nno abantu mu Ramadhani bakola umra twagendanga ne Sheikh Hakimu ne tukola umra abantu babiri feka namwe mumwakikopa era mwebale nyokopo bulungi kubanga eyo sunna etambula bulungi kakati naye ninaye kyafayo kimu twagenda abamanyi ejedda waliwo ku taxi wali babita bab maka wali ebimoto kabiri ebyakyenvu nga Sheikh Hakim natandika okwogera oluwarabu lwe made ngamba nti sinabakulubirirako wano alwogerako nayogera oluwarabu olunajidi oluwarabu olw'obusajja buli obunnamalungu abasajja bonna bonna abali mu paaka motoka nga kikumi ne bamukuŋŋaanirako ne bajja babanga tutu embeera yonoonese togenda okulabanga ne poliisi ezze egamba nti wali omutawanaki naye nga kyali ku Sheikh Hakim engeri gy'ayogeramu oluwarabu olutali luno olwaffe olwa bulijjo luli olw'omunda olutegerwa bali bannamalongo bokka n'olwekyo nga tujjeko okufiirwa irimu n'ekirala tufiirwa omusajja amanyi oluwarabu olw'omunda ddala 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 bannange mutusaasire kubanga Sheikh Hakim wavudde tusaba mutukubagize kubanga embeera si nnungi tusiime nnyo bonna abatuyambyeko okuyimirizaawo kubanga bangi abali ku muzikiti ne management n'abasalire kansanga mutuwadde obuyambi bungi nnyo okubanga tuyimirizaawo omukolo guno naffe bwe tuwaddeyo okuba nti omukono guno guyimirawo mwebale nnyo bannange mwebalire ddala era temututekereranga nga tufunye ate omusibu omulala nga guno insha allahu taala bannange tusabira Sheikh Hakim bwabanga inakyasobya kyonna ayi Allah muddiremu gwewe ekisenyo era gwewe ekisekingi gwe musaasizi tusaba Allah olunaku luno Sheikh Hakim lwagenda okuyingira mu kabuli ye olusooka mungu wange omutekeremu obwangu omwanirize n'ekisa
ng'omuntu wabanga inachi yasoba ya Allah gwe musonyi yenyo gwe wekise chinji tukusaba omusonyi omusonyiwe tukusaba kabulie ojimwanjululize era omutekere mu ekitangala omutekere mu ne Qur'ani ngaye mbesa besa we omwanirize nekisa Eriye bintu mu mukoro ngaguna ebyetagisa fe byafe tukita taliqat ngatoyita bisi muntu ono jangu nona jeno naje eriye abantu ngabanene kati ono omusajja we bungereza yabadde ne Sheikh Hakimu oluvanyuma lw'okusanga abantu nga Sheikh Kalantani yabakuma akuma n'abakunganya abasajja bano ne babeera nga bakwata omulimu Sheikh Jafari ono ne Sheikh Hakimu ebyabwe bingi era bwe twali twogera n'abaana baffe bano tubabuuza waliwo ayina kyamanyi naga nti Sheikh Jafari ebintu bya Sheikh byonna yabimanyi era ye ebirala yabirina sho oyo ye Sheikh Jafari bwe babadde ne Sheikh Hakimu mu kutambuza obusiraamu bwe bungereza Sheikh Hakimu muzito eri abantu oluusi okutunuulira bannammwe nga mubalengezalengeza naye omusajja ono mukkirize jyo twabadde ewaka Sheikh Yahya Kakunguru ono najja manya abantu ebiseera ebisinga mundabira eyo tinze eva mbeera ku mizinga minene era nenda banga mutandisa okutalaatala wallahi ya Mungu ne bagaba jamani etonye gwake Yahya bo muli azamanyiza bo mutataganya ku Hakimu muganda Yahya tojja tosembera tokola ki era yayogedde n'ebigambo byo lunaku lwajjo neera byamulemye ng'ali maziga akaaba eyo ensonga nnene ndabye Sheikh Ssimba nga jatambula akaaga nagani muzaata kale baako kyoŋŋamba neyize nzize ku Hakimu bwe gamba olaba embeera yeeyo ono ye Hakimu wa buli muntu yenna yenna era njagala kwongera kutebenkeza mitima gy'abantu wallahi Hakimu jamwerekera tewaba baba abamu na mtima gonna chaina chana afuna ku Hakimu tatuwerekere Hakimu ngeri yesingo kube nunji na yenga tusanyuse okubala baba nange mukuliko olugendo ndabye ku mkade wange Sheikh Abubakar Musoke mbadde nsaba mkaseera kano kuba kye tugenda ko tutujja kiddamu banywanyi baseka Hakimu eriyabo olulanga abamanyikiddwa abali naye mu Nadiwa abali naye mu university muyimirire ko babarabe fibaye kibuli bayimiriza abana be yasomesa era ne tuyimirira muyimirire ko insha Allah ni siraj masha Allah abo mtole salamba nange abo be bantu ba Hakimu abo ye mtimu mwasambira mwabadde asambira so mkasera kano bakama baffe ba mashaikh sebo senkagali wa hai'a emirimu jonna gikoleddwa ewakai wa shekhe ne ku muzikiti shekhe asaliddwa mu kitiibwa kye ekimugwanira ku muzikiti Lutikko ekibuli siraba mkama wange deputy supreme mufti nga yaliwo mulinnya lya supreme mufti twabadde naye kawungeezeddwa n'agisoma ne obubaka n'abutuusa kaakati ne deputa gye ekiri mu kubaawo kirabika okubanga kye kimukutte Sheikh Jafari naawe Allah akugumye kizibu nti ndabyo okutte empapula empapula ezo obudde bw'okuzisoma buyinza okuzibuwala naye tuwe emitwe gyabwo insha Allah n'agamba leeta ekitabo nimugamba saze naki na kitabo nagamba nti balete mulete exercise book ne balete exercise book simanyi kicha subhanallah nagamba tandika okuwandika ngenda okulaba ng'ebintu byayingirira mpandika kiramu ki subhanallah mugamba nti mutabani nzikiriza wiki ejja ndete ekitabo ekigumu nendete ekitabo nentandika okuwandiika
ebintu bya Hakim. Mpozi zisi Abdul Hakim. Erejo twachikaya na. Nangama anti nze seka koja nze Hakim si Abdul Hakim icha abachi debate kimanyi omsajja bwacho wali. Tandika okuwandika ne mpandika obudde ne buziba ninkera nyino genda kukipakaza. Nimugamba mutabani kanzireyo nangamba onodda. Ne mpandika okutuusa ekintu lwe kyaggwa nangamba tereka ekintu ekyo. Ne mu bintu byenzijukira banaye musonyi wenkankana. Mu bintu byenzijukira Hakim yangamba mpandike mulimu akantu kano kennajjamu baganda bange abasiraamu mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. N'ekirala obutaawukana. N'ekirala ekintuuseeko olwaleero temwerabira nti nammwe enkya kijja kubatuukako. Ebyo njogera bigambo byaki? Bya Hakim. Nsaba Allah asasula abo bonna abannambudde ne saddaaka zammwe ze mumpadde. N'abatasobodde nammwe Allah subhanahu wa ta'ala nsaba abasasule era abagumye. Ako ke njagadde okubajjako okujjamu kuba nalabye nti ffenna katukola ki? Katukwatako. Kakati nzize ku bubaka nzayogera nze Sheikh Jafari Mpanga Bigali nsangibwa East London gye mmaze emyaka egiwera abiri. Hakim teyansomesa naye ate musomesa wange ye Sheikh Mugomba ne Sheikh Abubakar abo nze ate abo gye nayita ebyo bya usulu naka Allahu Akbar. Bwe ntuuka e Bungereza kansome ndowooza ssebo kigambo ku kigambo ojja kunsonyiwa muzaata mukadde wange subhanallah. Mulinnya lya Amir buno bubaka obuvudde Hakim gy'abadde akola ki? Mulinnya lya Amir mukadde waffe Sheikh Kalantan butannaziba atasobodde kubeerawo. Mpozi muhayirake Kalantan ye mukama waffe Hakim second nze ne ndyoka nkola ki? Nenzirako. Ne mulinnya ly'abasiraamu mulinnya ly'olukiiko olufuzi olwa UMC bwe twatuuka e Bungereza twateekawo ekibiina ekitugatta ng'aba bannayuganda abaki? Abasiraamu. Era tulina n'olukiiko olutukola ki? Olutufuga. Ne mulinnya ly'abasiraamu bonna ne bannayuganda bonna okutwalira awamu abawangaalira mu UK United Kingdom. Tutuusa okusaasira n'okukubagiza bannamwandu abaana n'abasiraamu mwenna olw'okufa kwa seeka waffe omulungi ennyo Hakim Kimbowa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ekigambo kya Hakim kinene. Sheikh ng'atuuse e Bungereza yagenda mu maaso n'omulimu gwe. Sheikh bwe yatuuka e Bungereza teyagamba nti bikomye nakasero kandekerawo wabula yagenda mu maaso n'omulimu gwe. Wadde bambi ebiseera bye bisinga abadde mulwadde. Mu bikulu ennyo ffe bye tujja okujjukira ku Hakim ngaffe abali e Bungereza abakyaliyo n'abaayitayooko bye tujja okumujjukirako ebbanga lyonna era bye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amuweemu ekisinga okuba ekirungi ng'atuuse mu UK yasanga ng'abasiraamu basaalira mu bifo eby'enjawulo. Haji munyirivu nsanyuse okulaba. Yasanga ng'abasiraamu tusaalira mu bifo ebyaki? Eby'enjawulo. Mu mizikiti egy'Abayindi, mu mizikiti egy'Abanigeria. Hakim agamba nti abange yababuuza aba yasangayo tetusobola kwegatta ne tusaala nga bannayuganda mu muzikiti ogutugatta nga bannaffe bali bwe baakola ki? Bwe baakola. Abaaliyo baagamba nti kiyinza okutubeerera ekiki? Ekizibu ffe tetulina muzikiti. Mu buvumu bwa Hakim yasalawo okugamba nti ku bantu baffe bano mwenda tewali ayina ddiiro
Nagamba abaliwo ni bamugamba tulina amaki amayumba. Agamba abantu tugende mudiyo lyo muntu eyawanika omukono tutandika omuki omuzikiti. Subhanallah. Ekitegeeza omuzikiti mu UK ogw'abannayuganda ogwasooka wallahi yali Sheikhani Hakim. Yatandikanga darasa n'oluvannyuma ne bigenda nga bigaziwa kati olwaleero mu East basaala mu North munyirivu gwe njogeddeko awo basaala mu South wali Kalantan Sheikh Kalantan ne bakola ki? Subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Tubaddenga tubiteesa oluusi n'obivaamu n'ogamba nti anze bannaye batemugambye nga bwe ŋŋambye ŋŋenzi ogamba genda ate ekyoboolyawo ng'akomyewo ffenna bwe tubadde naye omusajja ono atukulembedde ne tuteekateeka ebintu bya sheehe nga bwe mubiraba Kibowa Arua oyo twamugobye e Kampala ne tumugamba tolina lwaki obeera wano Arua Asman ne tumugamba tewali kikubeeza wano genda e Bugerere era Bugerere naye mulabi bafaananye abo be basajja ba Sheikh Hakim Sheikhe ategedde bye mukoze yangu webaze abantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Era nga bengenda okwebaza webaza kusookera ddala yakusooka n'eyasooka Sheikh Hakim Kimbowa bwamala okufuna obuzibu ng'ali e Saudi Arabia yakomawo wano n'abeera mu intensive care kumala emyezi esatu mpaka mukoddomi we Haji Kayuki we yamutuukako n'agamba nti Sheikh tumutwale asajja abakugu bali Bungereza bongere okumwekebejja. Nja kusooka okwebaza Haji Kayuki ne mukyala we ne famire ye yonna olw'ekyo tuli basanyufu nnyo tuli basanyufu ddala. Nja kuddako okwebaza tenti eri ya National Water. National Water tubeebaza bangaine mudiwaali awo mwebale nnyo mwebalire ddala mutabani waffe Engineer Rutaya gyakola batulabiridde okuva lwe baafuna amawulire ga Sheikh. Nja kwebaza Sheikh Walukagange na muddamu wadde obwedda tava Kazindaalo wamu ne Haji Kibowa abasajja batuzizzaamu amaanyi abo mwebale nnyo mwebalire ddala. Nja kuddamu okwebaza Haji Mubiru ne Haji Flyway erinnya lye bamanyi Flyway wadde yazze luvannyuma naye yatuzizzaamu amaanyi mangi we weyasanze tuli we yatandikidde. Twebaza buli muntu yenna sinza kubamalayo nga Sheikh bw'ayogedde Sheikh Muzato ono naye musajja kubanga buli kyetaagisa kyonna tubadde tumutuma wetaagisa okutumwa wetutasobola kutuuka nga wetuba tusobodde tutuma Sheikh Muzata oba Sheikh Walukagono. Sheikh Mugomba saali mwebazizza kuba ate ye ne Sheikh Hakim sina bwe nsobola mwogerako sebo Sheikh Mugomba tukwebazizza nnyo webale nnyo webalire ddala. Obudde tewali Sheikh twebaziza mwenna abazze okuziika twebaza abantu b'e Bungereza mwenna abali ab'e Bungereza mwenna abali wano tusaba tujja kwogera linnya limu na limu naye tusaba mutusse obubaka nti ab'e Uganda ne famire babeebazizza okujjanjaba Sheikh. Nga ngenda okumaliriza ngenda kwebaza abantu bano babiri. Ngenda kwebaza omuwala muwala waffe bamuyita Kereya Kiberu era maama wa Kereya ndoza wali wano ne taata we
tubasaba batuso baka eryo mwana oyo kubanga batugambye nti abantu ngati banazukwa kusawe mu ye aba yatuse de richer pasanga maze okumulongosa kumunaza kumukola buli kintu kyonna ne atenga mwana muto bwati abebungereza tubeba tubasaba mutuzo baka eryo mwana oyo ne bakadebe mbatwebalize kuzaala omwana omulungi mwebale nnyo mwebale ddala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ittabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin amma ba'd usi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi azza wa jalla wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bakadde bafe mwenna sisobola kumenya bitiibwa bya munembi malayo naye nga nsooka okubakubagiza mwenna abali wano nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun qaddara llahu mashaa faala nolwekyo ŋŋenda kwebaza mwenna ku lwabaki kuba abaana bannange oba ku lwabaganda bange twebaza mwenna olw'ensonga nti olwaleero ensi weeyimiridde buli muntu yamanyi waali naye buli muntu ne yeerekereza n'agamba nti aa leero kangisazeemu kaŋŋene nkole ki kaŋŋene mperekere Sheikh Hakim n'olwekyo bakadde baffe mwenna tubeebaza tusaba Allah subhanahu wataala abeere ng'abaddizaawo musera tugenda kubasaba ebiba bitukusobyeko tusaba mutusonyiwe aye ne mukadde waffe abanga ayinayo gwe yakola ki gwe yasobya tusaba amusonyiwe bw'oba olaba nga tosobodde kale kumusonyiwa tukusaba kale otutuukirire insha allahu taala olwekyo bakadde bange sijja kwogera bigambo bingi ne nsaba allah subhanahu wataala asonyiwe mukadde waffe ebyamusobako ng'omutonde amusaasire wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu bwe bubaka obuvudde mu baana Sheikh Kamuga jangu otuuse obubaka bwa Bilaali insha allah bisimillahi rahmaani rahim fenna bakuŋŋaanye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kiseera kyanyiike mu ngeri emu ate nga kyakusabira muganda waffe Sheikh Hakim oyo ffe gwe twatandika naye nga twagattibwa naye mu irimu nze nabeerako ne Hakim ebwayise nga tukyali bato nga yasoma Nadiwa ne basheikh Yahya abo ate ekiseera ne kituuka n'agenda e Riyal n'abeera nga y'omu ku baatuggulirawo omulyango ogutandika okusaba mu Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud al Islamiya era buli asomedde mu Jamiatul Imam abaatuggulirawo omulyango ogwo Allah yawa Sheikh Hakim y'omu ku bo Sheikh Yahya Kakungulu Sheikh Abdul Majid Omar Kaweesa Sheikh Ismaila Juma Abubakari Ali Sebikoche Walakira abo be batukulembera ne batutemera omusingi era olw'empisa zaabwe ennungi ze baayolesa n'obukugu bwe baayina bwe bajja mu Nadwatul Ulama ffenna abaddako twayitawo bulungi wufuudi ne tubeera ebibinja na bibinja era abaliyo kati ffe tetubamanyi naye be baatukulembera tusaba Allah akkirize okuweereza kwabwe kuba empisa zaabwe ennungi zaayongera omukisa eri bannayuganda Hakim ne tubeera naye ebwayise nga wamu Sheikh bwayogedde bwe tukomawo Sheikh Maulana Abdurazak rahmahullah yatuyita n'ategeeza nti mwabe Riyal mbawadde mukwate ekifo kyaffe ekyebwayise ab'e Madina babeere wano ku William Street ku Mahad Bilal mukole era muvuganye nga temuvuganya ku ngeri ya hasad wabula muvuganye mwenna mukole bulungi be mumaliriza nga bayingira wa ku Bilal
netutambula ne Hakim era twali mu nkolagana ya fennungi gye tulibadde nayo gye twalina kuba twasoma emyaka egiwera etaano nga fenna tuli Riyadh ne Hakim alhamdulillah bwe twadda 83 ne tuyingira Bilal ye yali mukama waffe ne bwe yakowa ne mubanga lye twabeera naye nga tuli ebwayise nga toyawula mukulu nagwe batwala naddala wakati wa Hakim kuye nange nga ffe tutambuza ebintu byaffe nga Mungu bwe yatuwa mu kisogo. Tusaba Allah akkiriza empisa ezo ze yatulaga ennungi n'okutuyamba n'okutusitula n'okubeera nga yakola omusingi munene nnyo okuzza bwayise oyo gwe mulaba okuddamu amaanyi ag'enjawulo kati kwe mulaba tutambulira musingi gwa Hakim. Yazimba essomero lya primary eryo lyonnanga bwe muliraba Hakim yalisimba era mu ngeri yemu ne kalina eyogerwako nti ya general parts Hakim yagitandika era n'agizimba ng'ayambibwako Haji Isa oba woli oba ali kumpi wano nandi kusabye oyimukeko sebo. Oyo Haji Isa nga bali ne Hakim buli kizimbiddwa ku Bilali oyo akirinamu omukono mumanyi ge mu birowoozo bye ne mu ssente ne mu dduwaze. Tusaba Allah akkirize okuweereza kwabwe bonna ffenna atuwe empeera ennungi nga abafa aba Bilali tubadde tukolagana naye bulungi mukwano gwaffe twasoma ffenna ate ne mu mulimu era bwe yabeera nti amaze yagenda mu mbeera nnungi era nusigala nga tukolagana mukuye n'atambuza Allah musaasire ne bwe yasala wagende ku Supreme Council era nange n'ensembera ne tubeera nga tutambulira wamu ffenna mukuye yavanga ku Supreme Council ng'awumulira bwayise ne Hakim bwatyo tubadde tutambula bulungi olw'okuba obulwadde bubumbaddemu abadde takyasobola kujja bwayise ne bwaba akomyewo ng'abeera mu maka ge ne tulabagana. Tumusaaliddwa nnyo naye nga tusiima kubanga Allah w'ekitiibwa amusobozesezza okukola ebirabwako era ebinaabeera ennunuzi ye biidhinillah mu bulamu gy'agenze. Allah atugamba wabtaghi fima ataka Allahu ddaara al akhira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah w'ekitiibwa asobozesezza muganda ffe Sheikh Hakim nkakasa nti buli asome bwayise ayina empeera aba ayina tafaali ayina omukisa kukubeerawo kwa Hakim kubanga yategeka ffe kye tutambuza. Bye tutuuseeko gwali omusingi ogwa Sheikh Hakim bwe kityo yeerekereza nassaawo by'ataddewo mu nsi n'alekamu omukululo gwe tusaba Allah agufule ejjinja erizito wa ku mirimu gye emirungi. Bwatyo tumusaba Allah musaasire era amusonyiwe ebyo ebitatambula bulungi buli mulimu omulungi gwe yakola Allah abeere ng'agumusasula mu mpeera nnungi. Allah musaasire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والأهل أين حنانهم باعوا وفائي باعوا وفائي والصحب أين جموعهم تركوا إخائي تركوا إخائي إخائي والمال أين هناؤه صار فرشدت راي.
وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والأهل أين حنانهم باعوا وفائي باعوا وفائي وفائي والصحب أين جموعهم تركوا إخائي والمال أين هناؤه صار ورائي والاسم أين بريقه ليل الثنى فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والنور خط كتابه أنسي لقائي أنسي لقائي والأهل أين حنانهم باعوا وفائي أين جموعهم تركوا إخائي والمال أين هناؤه صار ورائي والاسم أين بريقه ليل الثنى فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي والنور خط كتابه أنسي لقائي والأهل أين حنانهم باعوا وفائي والمال أين هناؤه صار ورائي والاسم أين بريقه ليل الثنائي